Mwebaze embeera eyo ey'ennaku nga tugitadde ebbali ate waliwo amawulire amalala agatali malungi mu Ndeeba awo we wali omusajja abadde avuga pikipiki ey'ekitongole wabula n'akoonebwa owa takisi amukoonye alese amumenyeemenye naye olw'okutya asoddewo takisi ye n'adduka. Takisi etomedde omugoba wa pikipiki namba UEQ B3 n'emumenya amagulu n'emikono ssaako okumwasa omutwe. Omugoba wa takisi abadde adduka aba traffic police ababadde mu kikwekweto mu bitundu by'Endeeba mu Kampala okukwata takisi ezitalina bisaanyizo nga baziggyako namba plate. Olumaze okutomera dereva wa takisi namba UAV 763R agidduseemu n'amalamu omusubi. Abagoba ba bodaboda babadde batasalikako musale bagamba nti bakooye abatakisi okubatomeranga ate nga be bali mu nsobi. Nange muli mabega wa takisi n'aleeta nze ninninyamu ninda wa takisi alinyemu ono ayitewo n'asigala ng'aleeta wabaddewo omubbi abadde ayagala okubba pikipiki etomeddwa wabula abasirikale ne bamwanguyira bwe bati ne bagimusuuza. Omumanyi obadde okikuterekera ky'olabye mu bintu by'onoolabyemu okuyamba piki omuntu ng'ayinganga ate wakitabeera ng'ali mu mikono gyammwe mba mwamukolera ki? Ntaasa kino kubanga tubadde tetuliyo teze mbalabye olw'obedde obadde omanyi ebisumuuzo gye biri. Oluvannyuma kabangali ya poliisi etutte omugoba wa pikipiki mu ddwaliro okusobola okufuna obujjanjabi. Bikusakiddwa Kagame Gerard ne Basimbe Dan, Crasol TV, Omunnyo. Kibi nnyo